Ekikwekweto kya poliisi kitambulidde mu bitundu nga 40, Sofia mu Eastern Division, Nesolo, Sibarara, ne Nangwe mu Western Division ezisangibwa mu tawuni y'e Busia. Kino kiddiridde obumenyi bw'amateeka obweyongedde okuli obubbi, obutemu n'obusango obutonotono. Simon Wandera akulira ebyokwerinda ku kyalo Mawero B agamba nti obumenyi bw'amateeka bubadde bweyongedde nnyo. Nyumba kati wafuma meya mugeni bamenye nanka famu ye y'enkoko ne batwalamu ewaayo ezabaddemu n'ebidomolo ne bagende waneiva wafu omulala wafula ne bagulayo emabega nga baagala kubba amasimu ne bagende wabwire nayo ne bamenyayo ne bagende wasanduku ne bamenya. Mu kitundu muno baakamenya amayumba nga 5. Kyokka ne mu bitundu nga 40, Nangwe, Solo, Sofia n'ebirala, obulumbaganyi ku bantu bubadde bweyongedde okuva eri abamenyi b'amateeka. Naffe abakulembeze ebikwekweto bibeera bituyamba kukuba abaana ennaku zino baayonooneka, banywa enjaga, ne kabanga lya poliisi bw'eba eyitibwa Buyisi, babakwata amayinja ne babakuba abamu bavuma n'abaserikale. Abatuuze basanyukidde ekikolwa kya poliisi okufuuza abantu bano. Sinebalero kyensanyusiza okulaba nga poliisi ze nekwata abantu abo. Kuba abantu abo naffe bennyini abeeyo situbakwata buli luvannyuma nnaku ssatu. Tuuze poliisi bweyitamu n'ekola ebikwekweto n'ekwatako abantu abalala. Kiba kiyamba abatuuze bafune okwetaayaaya mu bitundu byabwe. RDC w'e Busia Michael Kibuika agamba nti bagenda kuwummuza bikwekweto ku bumenyi bw'amateeka. Mawero ey'okukasitomu malachi. Sofia yona na polisi endaba ngekola ki ngekondaktinga those operations twenda okumakinga this district okube district eyemirembe. Abakwatiddwa batwaliddwa ku polisi y'e Busia okubasunsulamu abamenyi b'amateeka bagenda kutwalibwa mu kkooti.